Kulike yombulango bwa bakaba bafe abateka mu nsimbi ba platinum wellness panga bali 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 dukule chikube che chive makindi waita plan star continue omwana gamba continue tuke walinga kuota pump nga tonna tukawo jala bisubiri baita Teletubbies school in the middle of water pump yeah ama wona tukawo wetandikira ngo vabuziga waliwo akapanda kaliko lumala access wabula waliwo na akapande ka platinum it's 10 meters off the main road ujatukira dala ku gate ya feri kona platinum o ingire mundo labe services za fehani bali abana bamanyi okubanga ate bakola che bakola tuina jacuzzi tuina ama Moroccan bath tuina massage tuina ate massage za mchika aromatherapy adaptive show atulina kwagamba bika bya massage wembyogera ko sija bimala of course babinji tuina sport massage mwa bakola gym abakola sports nganzo mkubi wechu maso there are those days when you feel like you want to be pressed oyagala omuntu akwate mwa byonna mu bitulekere kola sente zo Tukufeko. Yeah. Thank you. Waluo Mama Glenn Kamoga. Waluo young boy. Bete bifana nyebi mbikuwa duwo na harifu na usha. Bambi they are watching. Nechi baby chiri chitude. Dero birthday acho. Wow. And he wants to see himself. Wow. He's about 4 years. Baby agala kwede abaku TV. He wants to see. Tegeke bifana nyebi ya Glenn Kamoga bambi. It is beautiful. People watching and... That Asholix are always watching us every day, every time. Wabula tona kwa wale tu ino mami Haruna chitoke. Chitoke chifansadira. Nyo. Haruna Mubiru. Oluimbo luo mana ya luo veza. Ona kwa wale ro, obe nakwezise, abade musaga zeze takokuli H&M, ojimanyi restaurant ya pidele ro ndide waka mereka pida. Ubaina pida awo. Mulunji. Mbakubi denibade teda kapida waka wome nyo. Wabula bizevi ogerwa. Ngeda tuvi uli dambu Haruna takalino irambu yaliita mabega irambu erabichi wabula byatambudete byakomye ko kyokubati fetuli akamere buje tumanye takasina lile kumbo msajja yaligula msajja yagula batuse mu koti obaba genze ko ka police ina baloya be bali bawoza ngabagamba Haruna takawaliba ku mama wa fabana bomchara Bitambula. Leo bageza ku police omchala nabayo na gamba nze ndi mulamu ngatana bjoga gamba yawamba mama. Yawamba. Yeah, and it so happens bana abana mbote baamatira. Mama ruagira sente na sa mama waya agenda ku vacation. I know. Abana ni bataba wa sente zimalani. Kama nyinti feba mama nafe tu ino kwete kamu. Kakati baba na che bako na nitugamba katutekewe kisango nti Haruna. Yawamba mama wawe sente zi ritaka ya fe. Ila bibadde mu koti. Where, like you said, mama of Deo na apia ni nganaga wa nani. Mzendi mulamu. Bana imbade mchiru zoni. Mama venda kuzino. Tuino, ata kukunomule mbegwe tulimba mama tuwefako. Neboi, but this guy is what Wina said. How much do you think? I know that land. I know. Someone should buy me a land like that one. Kubanga. Kubanga, kari. Wali kari mchifo kalunji. Kari strategic. Very. We take liliko ichande mwoli manye. Uli jose manye apangisa. Nange. Msanja newewa gamba. So, abayawadeka itamukubo onti Haruna. Na yawaambiwa mukazi amuguze taka yaliba taka bambi msajja msilamu era bambi babiyogedde msajja ono muntu wa kigambo cheso ize hasa mukozi tegera omwogerere ebingi people work katwabe mbera bwebadde mukotro lwalero katwali wewanda mwanu wewani ba wanu wewanda mukabe yalinga ngawo era yabera mukibati ono namanya nze waswa fahati Jisa. Andilo ya wa mwami Haruna Mubiru chitoke. Client wange yagula property yewali H&M. Na jisasula. Sente. Na ye nyini property ya ina abana. Abana angabaloza property ya family. Abana nebata wabasanyufu kungeri mama wabuji ya tundaji property. Na ye nebalowooza nti mama waabwe yayino bawa mugabo ku property ne mu mateeka property ya mama akyali mulamu si ya kitaabwe nti kitaabwe yafaalese property nedda property mama yagigulanga ye mama asobola ssala waani gwa wa property nga akyali mulamu naani gwatawaako ku property eyo kitegeera so yali talina kwebuuza ku mwana n'omu ng'atunda property ye akyali mulamu ye nga mama ayine biki ebyetaago kiwulira amateeka ga Uganda gawa omukyala okubanga asobola okubanga naye asobola okuba ne property ki eye ekiwulira so mama yatunda property ye abaana bagamba property ya family
ne property teri manyagachi teri manyaga family nchulira so nonga client wange yakwata sente ze na asasula ayino realizing a benefit muchiche yakola chi muchiche yasasula so kade chiba doku police olwalero abana batadewo ngabayita mbalo yabawe batuandikire barua nchulira ebarua je batuandikira ngabaga mama bamuwamba nti Haruna yawambani mama ne mama yerese ku polisi na alaganti Haruna takolanga chi tamuwambanga nchulira so mama na taking a statement ye na alaganti yetawambwanga ko Haruna wabula yatunda ngechibuga kifunze na subulu kudda mchalewa ewagazi nabana nabona akola chi nabakubye abagulira ya ekibadde ku police basically police badde investigating omusango ogwo kuba nti client wange Haruna yabuzawo mama mama okubukini napinga kibadde kikyamu ebiba nababituse kunenga bomanyi nti omuntu ajweteka ebiga kuba kati abo baserebu ba Haruna era lazima wayogere ekintu kino okusamoka kuliko munne Thabit mugagga munne ne ate kikwewunyisa tasamusenga Haruna sayi so ngate yomusijaina n'ogutundu ogunene olidde ne ate tasamusenga Haruna ne bambi olw'ensonga ntono serebu akantu konna ke bamuwandika okayina okwo okutambula buli omu n'akasomako naye ng'ate bambi musajja wa Katonda yagula ekintu mbulambula okufu era omukyala tabanja era okutuuka okumuggyawo bategeeragana bulungi nalole ya Haruna yennyini ye musengula okumuggyawo muso peacefully ne tumusiibula n'agenda emisango egiwuliddwa ku poliisi gya kiyayi kubanga nze nagula ettaka era ne ndigula mateeka era n'ebiryogerako mbirina naye neewuunye okulaba mawulire ngalo yansindikidde ebbaluwa nti nawambye omukyala era nagula ettaka mbenyi bw'amateeka kye siinaako kumanya naye nasituka ng'omuntu ne ngenda ku poliisi okweripootinga bambulire keesi ya kidnapping so olwaleero nkomyewo ng'omukadde aleeteddwa gwe baatugambye nti twakidnappinga era nga tewali musango gwonna gwa kidnapping. A connection yeriwo wakati wange ne Hajji Haruna nti tuli ba neighbors. We nagula ettaka lyerimu naye lyeyagulako. So tewali connection ya amaanyi ate ne tusisinka nanga tumanyiddwa nze ndi faniwe mukwano gwange ng'omuntu ndi muwagiziwe mu mirimu gye gyakola egy'okuyima. So tewali connection ndala nti oba eri emabega w'ebyo. Tuli ba neighbors we nagula naye weyagula. Echi ku polisi wetubadde omukadde aleeteddwa era nakolebwako interview nga polisi nemukolako interview nabuzibwa oba yabadde awambiddwa naseka na busesi naganze siwambibwangako sina buzibu ndi bulungi era nakakasa polisi nti tawambibwangako. Omuwambe tawambibwangako. Mama hizo baya tia abana. Abana wala ikagezi na umuwa kugenze. Abana bagala nyo sente. Neda abana umanye na kuzino. Kwa gala sente kutule tele kukole bibi. So omzade ya genze ndo ozo chila banga. Ino soka debari. Laba ya muzene mugamba ba muwambi wa sente. So anything can happen man. So atedi alitakari ye mabana ya wakuza. Echilabo omzade cha hizo kuwa abana kubaso mesa. Abazade bano wakula nebakadi wane. Balikeba nyumire sente za awe. Sometimes nawe kula nyomu. You're not entitled to her efforts. I believe she gave you that good life. Hey, so waba atunze takade lidiye. You're not entitled. Waba agenda kesa usi. Agende. Mchala mmuleke. Waliyonga aligula. You know. Umanye haso jia itamu. Anitapanga eze agala kuzili ya kanyonyi. Kakumiku. Aba na. Chopala wanze muna. When I buy my property, my boys ramba gambira u. Whatever I do, the best present I'm going to give you is educating you. Evidala my life. In case I know. Mkole byamwe nze kitange ya. Unabukadi yo sobolo kubanga wetaya. Ndi kubya kitange. Nsiri kubyange. Hey. I know. Abana tukule. Gwana kule. Gwana jakwata to womululu. Wamafo jatu webyobugagga byaffe. Wabula to ndako lwalero.